kolanga Kadaama ekinkozesanga Kadaama kubanga nako wokudaga kati bwe sikole malyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nnyo manyi waba ne ssente tavaako ssente ne bw'omwegayirira naye kaba kantu katono nnyo omanyi abagagga bazibu tamala gagaba kintu tamala kakuweerawo ssente nti omugambe nti manyi sisita njagala kino takuwa wabula kyakola ngamba tugende tukigule ffenna ko nange kwe kuleeta waka akazannyo ntegeyo Edi omanyi ayagala nnyo obuvubuka obuto obuvubuka obwantu nti bagamba buzzaamu omusaayi bwe yakiwulira n'asalawo kwegamba n'ensalawo nze mugambe waliyo omuvubuka ne mmutega Edi naye takimanyi nti Edi best wange takimanyi nti my one and only kati n'ensalawo mmutege kwe njagala ofunira ssente naye desire kyewakoze tekiriyo gwe gyekiri gwe omanyi ssente oli sister osobola omusaba ssente n'azikuwa tasobola oli muveeko omugagga muzibu kyoga osobola omugamba nti sister njagala kino n'atakikuwa kugambye abagagga bazibu okimusaba nagaa tugende tukigula olumu oba olina byagala okugula gw'olimba kiringa kulimba musajja n'omugamba omanyi omwana mulwadde nga si mulwadde ng'oyagala gula ngoye kati nategawo Edi ne mmuteekayo kati akulaga akavubuka kanjagala kanzaamu omusaayi kumbe nze neetaaga ssente kubanga Edi olumugamba nakitegana dda site wakakiraba kati wakakimanya kati naakakimanya kati no era yeyampita n'abiŋŋamba nga sibimanyi kwata kyange kitutte emyezi 6 bwe mba njagala kakadde tugabanira wakati asaba kamu kitundu nze ntwala kakadde Edi atwala emitwalo aga wajindabaga kyoba omanya isosi yange ye sauce bwentuma neyekoza nagenda namukola massage namuweweeta buhaga kwotadde bweng'olye n'olinze ssente bali ku boyfriend wo anti ba investor otumanyi wetuute wetukola kati weba neeyagala tebasobola omanyi ki abasajja obamanyi anti Edi agenda mpola mpola omanyi bw'agenda ennyo nenkitegeera nno naye awo tuba tugenda kwawula naye bw'omugamba ku ssente awo akakkana naye desire weegendereze kuba nze wennayogeddemu ne Daphne yandaze nti omuvubuka amwagala amufaako nnyo kwegamba ne bwamulabako bulabi bw'ati awulira nga kyekyo omanyi nti ne mulamu Vianney alwawo okujja ewaka that's why akola obwo obuntu naye nze ate ndi mukakodyo kakumubba ssente that's why nteekawo Edi wange naye kati era abasajja be baleetera abakazi okugira okubeera nga balaba ono n'oli kati Vianney lwaki tabeera waka biki ebyo byakola buli kadde najja n'abeerawo katono n'agenda n'abeerawo katono n'agenda kiki nze munaye mulamu Vianney yansobera ayinza okujja kati tugeze wabazza emisana tasula agenda bw'aba asuze akeera nawanca kukola ki kugenda nze yansobola simanyi nabyakola that's why ate sister wange Daphne yasalawo n'angamba mufunire akavubuka ate nze bwe nawulira nti ayagala akavubuka ate nga nange neetaaga ssente kwe kufuna Edi wange tubbooli aligenda okujjukira ate mulamu Vianney yamusangakokko Edi ng'ava ewaffe n'abuuza Daphne nti ate oyo yaani Daphne yamulimba mbuno kazini waffe bannaye kati wali bagwamu mulikola muti tasobola tugwamu kubanga nze nja mukakasa nti nno Edi boyfriend wange bwali bakiremeddeko kubanga oli yamulimba kazini nze njamala mugambe boyfriend wange kati abeewamwe bonna tabamanyi abamanyi anti kati amanyi muganda wange oli Lubowa bwenzirako amanyi nze amanyi Daphne amanyi ne muganda wange Lubowa kati yajja kulowooza nti yaani Lubowa yabaddewo bw'anaaba talabye ekifaananyi kubanga bw'anaaba alabye ekifaananyi nti oli si ye Lubowa tajja kitegeera kati Lubowa ekitegeeza tamulabangako nange desire ng'oli mukambwe ate n'omukambwe walira bw'otyo naye obukambwe obumanyi oba nola bwawo nkambuwadde nze wenkambuwala nsingirako ddala awo oyinza n'obutasembera windi nga nakambuwadde teweegombanga kulaba tukalazi zange nga nyombi naye desire
ekyo kambuwalira omwana oyo sirowooza nti ye solution. Kuba muntu mukulu kubanze bwe ndaba alabamu tuli mu egi y'emu. Fayina ayinza okubeera nga mukozi. Naye omuwa ku kitiibwa tuli mu saizi y'emu. Omuntu asaana kuyisaamu maaso bw'atyo. Naye muno n'omuyombesa. Bannange nsanze omuyombesa ne ngaba bannange ki ekigenda mu maaso. Bali banyi oba akoze eki? Nora, kati njagala okijje kunze okuva na leero. Omukozi w'oli mutiitiibya ajja kumanyira asukkeko naawe nga bw'omusanze ayimiridde. Gwe tomulabye? Ate kankubuulire kino naamuwa foyo omulaba. Tuludde naye ebbanga naamu nasooka nemba nnyo ne musembezaaye amuyisanga omwana era amuyisanga omwana ewaka. Naye naamu alina olugambo naamu Daphne ayinza okukomawo anti sisita wange akomawo ewaka n'amugamba Desire nkola bw'ati bodde eno bane anti Desire nkwaga naye leero bw'ova ku mulimu leeteraayo kino. Naamu oyo omulaba ye muntu gw'ojja n'omutuulaawo ne munyumya. Ate ekirala naamu gwe tomumanyi bulungi ye muntu abega emmere ng'agenda kulya najjayo akatebe ka Daphne n'akatuulako. Kati oyo aba mukozi nabaki? Kati nedda ekyokugjayo akatebe n'akateeka wali kirimu buzibu ki? Ye si muntu. Maama ewammwe maama wo bw'atuula mu ntebe n'omukozi ng'ajja atuula mu ddiiro mu ntebe nga yeewanika. Kale bw'oli musanga ng'asazeeko maama we asazeeko. Olwo taata wammwe bw'anajja n'asanga omukozi ng'asazeeko. Kiki ky'obeera olaba ekifaananyi awo? Olaba naffe abantu abakulu ng'ogenze mu bazadde bo okkakkanako wansi. Abakulu ne batuula waggulu gwe n'otuulako wansi. Kati ne naamu alina okuba nga akkakkanako wansi. Ffe babboosi be ne tubeera waggulu. Anti nedda olaba Desire? Kale yes fine muli babboosi be naye bw'abeera akataddewo nga temuliiwo nze sikirabamu buzibu okyo. Kuba naye muntu ate era naye kale yes mukozi naye ate muntu era yeetaaga okuweebwa eddembe lye ng'omukozi. Nora, naamu oyo omulaba gw'ogamba nti yeetaaga okuwa eddembe wandibulabe ng'anyirira bw'atyo. Naamu tumuwadde eddembe lye. Tumuwadde eddembe. Ayina kye bayita emirembe. Kati tuve mu ddembe ayina kye bayita emirembe. Yajja afaanana bw'ati. Konna kajja kasiiwuse nga konna katunula ng'obwana bw'omwala naye kati mulabe bwanyirira si ddembe. Kaakati mmwe omukozi ewammwe bw'akola ne bamuwa okwoza engoye n'osanga nga terutukudde osobola okusanyuka Nora? Era tosobola kusanyuka. Yino naye gitwale. Anti bakuyita muwambi. Kirabe oba bisajja binaku byabaki ebikope. Yino gitwale. Jeni sikimesi muyo. Olemanyi sifuna endala zino bbiri. Jeni kakanya obusungu. Zino bbiri. Jeni badde njagala twogeremu. Oyogere nani? Twogeremu ng'abantu abaagalana. Zitwale. Zizo zitwale. Anti woli muwambi. Netta Jeni. Twaliza muli obukopi obukujjudde. Naye ate Jeni kyendabye. Kiki? Wallahi obugalo obuli soft. Nja kyongera munyere. Nze kale nyongera. Ate nze ndukuwa. Wow. Kirabe ekyasama. Nze nameze n'obitiko. Naye Jeni. Katolo wabba nnyo kale bukadde bubiri kitundu. N'owamba esimu y'omukazi obukopi obukijjudde. Jeni buli bwali busungu. Nalina obusungu bungi ate nalina ebinkyankalanyizeeyo ku mirimu. Busungu oba bukopi? Busungu. Obusungu bukola we buti bawamba amasimu g'abakazi. Nedda esimu yo naye waka gyeri. Gwe yali wagigula? Nedda esimu yo gyeri waka. Era oba fit kati tusobola okugenda tugipiikingayo naye esimu yo gyeri. Saatwala simu yo. Eby'ensi agyetaaga mu kwanala amasimu ge nnina. Kali kalayisi nnyo. Obwo buntu bwangu kuuze busookebwako. Ne zino kyova mbadde njagala nzikuwa omalayo obukadde bwe kuba tasobola kuwamba ebitundu. Bakuwamu meka? Jeni esimu gyeri waka saagitunda. Gitunde okyuse ku ssaati simanya seeyo gye walimu. Jeni yali ya white. Ndabanga yeeyo yennyini kuba obukopi bwakusuuka. Komanyiza n'obusaati wakati nabulamba. Busaati bubiri eva etikala baako kabakali aka white naawe omanyira Jeni. Wenna owunya obwavu olabika obwavu.
bannange sibalina kwenda kusinkana. Ate no Jane kirabika level gy'ondabamu si gyendi. Gyendi nze ndi musajja ndi businessman. Businessman obukadde obiri ekitundu akyabukayanira mu businessman. Gugamba ze nakuwa zonna nali nzijjawo. Ate wazijjawo. Jane nze ndi musajja mukozi. Nina zibondi z'emmotoka eyo mu tawuni. Ndi musajja mukozi. Businessman kirabika osimana binya bya toy. Jane olabika tonnategeera butegeeza. Nze kuno asinga emizigo gy'abapangisa nze alina kuno ebizimbe ebirabika obulungi. Ng'okyapangisa lumu mugiswamu babiri mboyina ebizimbe by'abapangisa olina bondi z'emmotoka ng'opangisa oswamu kasinga lumu tekalimu na seeringi. Nedda just awo mpumulirawo buwumulizi. Ekisooka naawe abagagga tebeeraga. Ompumulirawo buwumulizi naawe. Nze baba abagagga nga bafaanana nga ggwe mukama abunsonyi woobwo obugagga. Naye Jane tolaba mbu eyo figa yeetaaga sema. Wallahi Jane walungiwa. Laba akaviiri. Wallahi nze simanyi nakumanya. Naye mbadde nkusaba ompe chance nkwateko obukwasi. Jane weetaaga sema. Semakula. Wanje. Wala kubiddwako omukazi atali nnyoka akuzaala. Omusomesa. Nja kukuba. Jane olabika tutegedde kyeŋŋamba. Jane kuva olina kulaba nina ekirooto. Kakati oba olina omuyigiriza n'otamukotoggera yadde aligamba nti nabeera mugundi ne bambonyaabonya nga nkola ng'omukozi. Muddaali kitegeera nti yali anjigiriza. Tosobola kusanga lugoye nga ludduga. Olwo kati maama tumusasulira ki? Nolwo maama wasange nga yawadde omukozi essuuko jjooza. Taata wo kalajje ayingire ng'engato yazibadde muzoozi. Asange nga ziddugala. Kuliko ebisooto omusajja atuyavudde erimu kupakasa bisooto bimukubye. Asange ng'omukozi yajozza bwatu. Oza taavume maama wo ajja mubuuzayo kiki ky'okola ewaka. Ng'olwedde muyina omukozi abayambako. Kakati naamu kwogamba tomumanyi bulungi naamu. Tomumanyi ndowooza ne muba waamu muyinza okugamba Desire mutuufu. Kati saagala omuwolereze. Bw'osanga muyombesezza. Osooka n'ozize bali n'ogamba ate bannaaye Nora. Mubadde ki ne naamu? N'ate n'otagamba nti muyisa bubi tetumuyisa bubi. Ekisooka tumusasula ssente nnyingi. Ekyokubiri twamugamba atusalireko yakola ki? Yagaana abaana gye bali abakola emirimu. Ng'omusasula ssente. Tumuwe emitwalo 5. Ogimanyi gwe? Mwene ensi ya Uganda ogimanyi emitwalo 5? Era si gye mingi. Mukwano. Gye mingi ogiyina bw'oba togiyina osobola okubeerawo. Ne wezibula ku Zalandi Road. Kale agisibawo. Emitwalo 5 ogimanyi bulungi. Abaana gye bali mitwalo 3. Akola emirimu. N'ayoza engoye ez'okuva ku mutu paka ku mukulu. Naye ffe twamuwaza ffe abakulu fekka. Inze. Ate nno ne mmula lwawo okujja. Inze ne Daphne tumuwaza ffe zo kampozi n'ezize. Kakati emitwalo 5 egyo giba mingi. Ate mmula lwawo okujja olumu Daphne yeeyoleza engoye z'omwami we. Kati gwe togamba nti naamu tumuyisa bubi. Naamu tetulina tumuyisa bubi tumuyisa bulungi egyo emitwalo 5 mingi kankubuulire. 5 mingi. Ate nze nnina omugunjula nnina okukagambako kammanyiira nnyo olumu kasukka we kandikomye. Kati Nora munnaaye. Nze munnaaye kale ebyo tubiveeko. Era omuntu bw'asobya bamukola ki bamugambako naye si bw'otyo. Bannange obadde omuyombesa nnyo munno nze nkulabye. Naye Nora nze nkulabye. Nedda nno. Boyina bannaye bozze nkusanze engoye bozijja kuya bozikuba mukundi nga bannaye ki ekituuze kwona omwana. Nora tontegeeranga kuva dda. Wali waŋŋamba nti mwagala omukozi. Omukozi? Daphne yali yaŋŋamba. Naŋŋamba ayagala omukozi naye mbadde sinnaddamu mmubuuza ate mbadde sinnaddamu mmwanukula. Kumugamba nti nyinayo omukwano gwange. Naye kuŋŋambye kati ŋŋenda kumujjukiza mugambe nti weetaaga oki. Weetaaga okukola. Mwana gwe bannaye njagala ssente. Bannaye obwavu bunnuma kimanyi mami takyampa ssente wadde. Bamusaba ssente yeebuzaabuza bannaye simanyi nakyaliko. Coconuts on the beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkozesanga Kadaama. Kubanga nakowo okudaga. Kati bwe sikole malyawa. Ngate nina n'obuvunanyizibwa. Kolanga kalogoyi.
nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo kutuuka madamu bosi emilimu wondetedde okikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasima kolanga kalokoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga Kadaama kubanga nako okudaga bacunya Kadaama ne bavuma ne bakuba Kadaama musala baguma